Katino mwa mweri sali sama ndo njaga kula. Nga mnana ogwomwenda zali zuwera sawa satu ezekiro amakagalozi okaitale akasangibwa empanga gomba mugombolola empenja gafuna amawulire ng'omwana waabwe bwe baali bamusindiridde amasasi agamutwala ew'omutaka Ssenkaaba. Amawulire nagawulira ku ssaawa ssatu ez'ekiro nti bamukuba afiridde bulenga bamukubye amasasi ng'afudde n'afulande kirumira. Baba Zenali Nyareste eyali aweza ejy'obukulu 25 ng'olwaleero lwawezezza wiikisi 2 mu ttaka y'omuyimbi Ronald Mayinja asitukiddemu addukirire famire eno n'abako obuyambi obutonotono bwabalekedde mubadde ssente n'ebintu ebikozesebwa. Ronald Mayinja akunze abantu okuvaayo okuyamba famire eno kubanga eyali abalabirira kati zimbuyaga ezikaze engoye. Ndi wani waffe mpanga mugomba ndi wa mzee Kaitale eyafiirwa muwala we Mbabazi. Nsaba bannanga basobola mwenna okujja entuyamba ku muzeeyi. Muzeeyi wano ge makage muwala we yali agenda muzimbira ennyumba tekyasoboka. Muwala we yabadde amulabiriranga ne bulooka ziza amaze ziteekawo. Maama w'omwana mulwadde. Mbadde nsaba basobola mwenna muyambeko ku muzeeyi omuzira kisaye yenna amuyambe kubanga omwana we bwe yattibwa waliwo bwe yattibwa nabo abayambiddwako ewaawo naye naye nga omwana yaleka abazzukulu yalekawo bakadde be yali alabirira muzeeyi naye kaakati si yalina amaanyi maama mulwadde tasobola kubyekolera nga muzeeyi n'olwekyo nkunga oba nsaba bonna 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 abazira kisaba basobola okujja ne baddukira muzeeyi kyoyinawo kyonna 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 nange nja kuba nnyongera okukolagana ne muzeeyi okuba tuyambagana naye n'abalala mujje mwegatteko tusobole okuyamba muzeeyi muno mukabiye muno ddala tukwasaganye tulabe ng'ate naye tutaasa obulamu bwa maama aleme kweyongera kuba mulwadde naye yennyini nnyini addemu amaanyi n'ennyumba ye yiino teri bulungi tukwataganyize wamu ne gavumenti yali badde evaayo naye n'emuyamba ng'abalala bwe bayambibwa. Wano taata ne baganda b'omugenzi bamulaze essanyu wabula ng'emitima gittulukuka musaayi na biwoobe. Taata agamba nti okuva muwala we bwe yatandika okukola yabadde amulabirira era nga yayimirizaawo amaka gaabwe. Omwana oyo obulamu bwange bwonna yabadde abulabirira mu bulwadde byenkozesa ebyo mu bulamu bwa bulijjo yabadde agalabirira yange yatulabirira. Era wano taata abotodde ekyama nti muwala we n'afande Kirumira babadde balina enkolagana ey'omunda era ng'essaawa yonna babadde bategeka kukyala. Omuwala ne Kirumira kale nze omuwala yangambako nangamba nina mwami wange bamwita Kirumira era tutegeka okukyalira kubona mugwe 11 naye tekyasooka. So gwe enkolagana wali ogimanyiiko? Kale yagingamba ye kennyini kuba omwana oyo yagenda okufa nga yakamala esande mu ng'avudde wano era ng'amaze okubitegeezaako. Taata agenda mu maaso okunyumiza Ghetto TV nti wiiki emabega nga muwala we tannafa yatandika okulaga obubonero obubasiibula. Era yali ansiibulira ddala ku bikolwa bye yakola yali biragira ddala nti ansiibula. Kaakati yagenda najja wano nga tutegese bulooki ezo nga yagamba nzitegese nga yagala kunzimbirawo ennyumba akayumba kennimu namu mukalaba. Kaakati bwe yavaawo n'akkirirako ku bijja ebi gye tuziika ku butaka bwaffe yagendayo n'omwana omwana wa muganda we. Kati namugamba nti nze essaawa yonna nnyinza okufa naye ekifo kyange muziikanga wano. Kati ate omwana yatubuliranga n'okuziika kuwega. Ate we yagenda wayitawo ennaku n'aloota ekirooto ng'agamba nti nangamba taata naloosa ennyama ne ndoota abantu nga bakuŋŋaanidde awaka. Buno bulaga obubonero nti yali aze kukola ki? Kutusiibula. Taata akukulumidde gavumenti okujja okuziika muwala we naye tatunula mabega ng'ate munne gwe bamutirimbula naye bamuyira mudidi gwa nsimbi okuva mu gavumenti. Kale gavumenti yakola ku by'okuziika naye okuva kwe gakunkubagiza sirabangako kantu konna n'akamu. Kaakati ate ekirala nabiwulidde ku mawulire nti Kirumira gwe bamutta naye
iwa wibaba wadi yuko buyambi ye kare ze sinina buyambi wendafunye kare nami kumira gaumeto mulanga nukulia mwa inaji hati agiru akoleji nanga niyambi nami dami sobule kuimiliza wa makano kula vili la waziku wetuwa gere lakati nga iye mama wanalinya chichamu wadobu zibu wako kilizanti mwala weyafa elaba mulio kumpi bategeze zanti ya tabu kumutwe kubaka katine mama wei njini ya tabu kumutwe okubumwana wili ya mula wanti ya fude netumuzika mteko kogera wanu njogere lao uwangi tunule riba kulabi yonu kumwari mutade mweri kesi ne mzanyira konga mwe saza saza zendi limited kulabanga nguwana na buli muntu yena awala yanga ngono umwani na mkumi ya wala bijia manare nesta mkumi ya wanti mmutule kumumulie na mkumi ya wale le makage alabibila wanawe mpimo mtuweze siri mnarula bayono na mundu nziri nanze ziri front ziri wa Bernard nzezanga tumazi kwa mgaruti tanga zozira wa watu ziri yo guruguru gwente okulaba nganwana na guli mlawe yena onubawa zisa mkumi ya wanti mumulie mutangaze mtana alasasi wa maule mutangaze mtana wa mwalinga siyo mulekera oku yo mwana wange atena okumukayanya kubibye mbe yabasobola okuleta obuyambi mama tanakiriza mbeera banyina bambabazi nabo balina obubaka bwe baweereza nga muno mwamubadde okusaba gavumenti ete muganda waabwe bwe yasiba ku misango egy'okutemula abakazi obono uno suspect uno chokanga ate yali yalaga yali yabayo nalaga nagamba abantu gundi ne gumi ne gundi bantambulira ko era lebagenda okuzza ngachogera runyenge eseraba kati sawa era febe tulale ebintu nga bino ebikolebwa mugwanga nga feba na Uganda yetufunye gwenkanya nafe tutubelanga emtima jitwe wanise nga tuganda ato munene wafiride olo fe tugenda kuba tutyanga oli yasanga nabagenda okumutta abamanyi nababagamba temunavayo kubakwata This is Tawa Mugenzi, then I will take a Florence. Nenze the chain Sava, Sava Gavis Bobu Yam Bibona, but to do Kirina Dalavana. Mama Fino Yambia and Wangi, Nain Savon Yambi, one of my sister, the family and Bobu Yam to wait. Twelta Goku Yambiwa, government that we am in aid to Sava, which one I still come to Yambi. Abana ba sister wange bato omwami aketano mulale esatu besingo kabira bayambwa abana ba muganda wange amanya bampitana kabazi muyuni ngandi muganda wanalinya arrest era ngandi muganda wa Ivan Katongole muganda afa yakubwa amasasi yaina abana bwe yali naye ye yafu boba bafibwako naye ato wafe ye teyafibwako yali tuna buyambi wonabona batulade tufunu gotwayi tufunyeko muganda afoyo yalinga tulabiriranga family fo mukuru wa fo mukuru we bamusibanga bamutadde kama tugembuzi okumuli isengombu ya kulile kitabaka zentebe ne tusigaze ononga ya tulabirira akinono naye uno byatiddwa noli naye yaganiddwa kuwebwa beiro nga ne kayihura mwenyini nyini nyini ya musiya ye yafuna beiro keto tv yongere dobozi kwebyo abo luganda bibogedde nti yena sobola okuyamba family eno Aze ya abaddo kilire. Kuluwa Ghetto TV, nze Asha Navkira. Elora, tusanyuse nyo kulaba nga ona dimainja ze wano, na tukubagiza, tusababu yambi wa nangi.